Kazibwe kapo, Kazibwe kapo, Kazibwe kapo, Kazibwe kapo, kuka masavu. Mugeya navundete ya salamango, tanesena nyoma wanate basalwa. Nekumbaga yewe ya wasiza juice, abate musiku tasemaga kunju. Asideka wasete sangola bulijjo, sikwera pakasi abatamira bulinge. Watabagala kalina yonjiraba, seda sesange onobulamu wanje. Bino tebikugwana kutabulira mu taxi munnaffe webuga. Fitingisebesala oba tosagala kweyambala enabataso. Yewe basinyumyedeka nebikuba kulya buli omalya kyawomerwa. Basiba enjala n'ensula gwe kasita okusobola lyasalawe. Osula muzigo gukulemeredde, ogeya nsimbye bwatapimye mwamba. Osula muzigo gukulemeredde, ogeya nsimbye bwatapimye mwamba. Amabaati g'emeeru kyonna kinene nnyo, tunda n'akatono nga kalungi konna. Kimotoka kya kwefu yagula kikadde, ekikyo kiriwo oba obiyita byamu. Ekyakwefu yagula kikadde, ekikyo kiriwo oba obiyita byamu. Ebitakukwatako tobambiranga, n'olaba ajerega nga talina yaddeso. Emirimu gy'amaanyi segisobolaze, kasita olugambo lote lumenya alegesa. Abateganya kukola enkoko katuute, yemugenda mweyogeza nti oyo luminaati. Mugendeyo nammwazawe muyoole, omukazi anyirira nti oyo yeetunda. Si kyotalina nawe tandika ennyo. Kutambulira mu taxi munnaffe webuga. Fitingisebesala oba tosagala kweyambala enabataso. Yewe basinyumyedeka nebikuba kulya buli omalya kyawomerwa. Basiba enjala n'ensula gwe kasita okusobola lyasalawe. Kiri bulungi. Ebyomumaka gange mubindekere ne mukyala wange, byembasira byete mumbuliranga. Anaalya enkoko nga tanonoza byerya, byembasira byete mumbuliranga. Anaalya enkoko nga tanonoza byerya, byemuwoza mukagundi naye nasako mangu. Lekayo gula papa kyekye kyamuleesa. Abasaluuni muve ku bantu, ogeya kasitoma siroyo salayisi. Saawa kapande twano VIP, tuva mu 5 w'ebiri tokyama. Saawa kapande twano VIP, tuva mu 5 w'ebiri tokyama. Yawasa mukadde tamusanira mukulu, ekyangoba kubatera midomo gye. Emundu twasa kugombolola. Wabigabwe. Buliro nabango kimanyanga toyogapo yamwenye ebinyuma. Sibanga kawonga lobonaniwe sinogamba nekyendese. Neyasaba konamu n'abandi mujja kukkiriza. N'abaali bangayo abaabulira amatama ntengo. Bannange balamusisa basajja ba Kabaka, abasana balamusisa namoyi. Bitobineesi kitiibwa kya nnyini byonna bannaffe lwabalya ddadda. Twejakwanye eby'ensi mu bakyala gwe kikyogaya. Twalya bulama ntakulaba ng'oyo akugaya. Ebyo twabivaamu tetukyalwana, twendalo tulwana zegaana emmundu twaziwa omuluka. Emmundu twassa kugombolola. Baliwe yabaase wagombolola emmundu. Abakyala baffe mwakimaze kyo kino. Muwala tanafumbirwa okunanga myaka gino. Nze ne bwegererwamu mba mu ludogozi. Tuliraika yaliitoka kanyabuuli. Abasisaayo akalulu kali. Nagiwa gombolola, nejekola natubibwa kufaasa abakale mu nkuba olwali. Sikyanye kankanula maaso gati, sejepita asomozebwa ebyana ebitamanyi. Nasaayo emmundu bimenyekera ng'obukuja. Musajja w'ekingo musasinde ne bw'emaaso ze mbalala. Neezinga n'embanga atalaba nawummula nsebe. Baliwo abasisaayo
chombo chisobwe sote ndikopa leso nitekaho owasigala fuwa yogumu naberi batwala munsi yawe Katonda kakubidde bakata abantu basolo bebiwigirigo nabodde gugola nedira TK Media UG TK Media UG Eke Komanda Ekuka Masavu mu Lubiri Emengo 2025 Eke Komanda TK Media UG TK Media UG on all social media platforms TK Media subscribe TK Media UG Nachaga bakadabo yotobo Sibawulira Nachaga bakadabo yotobo Omusiramu kola mubala Abatakyali muntu wabuliki Omwami alinda omukyala sakuze Nadda mubala nazinywa zoni Agenda ku mbaga nga toyitiddwa Nogeya n'ennyama teyayidde Asaala omwana ate n'omusuula Yambala tugende tuli muntu ne muntu ongebeeramu ebiwengeneku asina yeegaana tabeeramu ne muntu ongebeeramu ebiwengeneku asina yeegaana tabeera muntu oli musanika go nga buwungedde n'olumba n'ekidongo nga bukudde ayebaka nga tonnaba kunaaba bali wano aye bakanga tonnaba kunaaba ngendo kirumbayo kibattolembi ne mu bwana obuterimu obuwengeneku bekaba kacafuka ku myaka 9 neyajjamu ku lubuto kiwengeneku neyajjamu ku lubuto kiwengeneku naawe nkusaayo mu nsi yaffe nange abayimbira nno ndi kiwengeneku mukamulira lwase namutwala omuntu abasomokadde taba muntu akwana mulamu woba onoonyaki ndaba bafaanana abasalayo omu mufumbagula amalayo olimba nnyo yambala tugende tuli muntu kusodo Katonda bakuzimba n'osasula ebbiri eza banki mubakuumateebewengeneku ow'amawulire ekimukubya ki boda tukimanyi nti ekikoomu bw'otikako banamba aguyitayo omuziro ogwo kyomuwasa naawe amufumbirwa tobeera muntu bw'obeera musaku oba nniigiina oluguweziza onootadde ekya muyimbi ayimbye ennyimba 8 nga sigogalawo kyokka enkuba ekya bw'oba okubye mulaga kwatategeera ekyandeese ebbalaga biwengeneku njagala tuve wano nga tubitegedde wali wanywa walaginasimba n'amatama olumugambako n'akuvuma ate towala n'omuzadde yakuzaala ne bwaba mu nsobi n'omuvuma gwe muzeeyi ayagala obwa yunifoomu naawe nkuzaayo mu nsi yaffe bw'abanga malaayo omuwa 8 kyokka nga beewuwa olumu basiiba omukyala gw'oyina omu akusibira mpale bw'okwana omulala mba nguyita ntya mipiira gy'abazungu osiba n'ennusu kyokka onupalaka togitegeera osabye Mukama obugagga n'obugwasa ate okunyweza n'odda mu baganga kale nnyeze ntuddeyo biwengeneku ebisigaddeyo mu bibuga alona bitwenda bwaguti Kazibwe Kapo
muna struggle muna novu wale kuba munzege yanzanyo kazi we kapu